kuyugarana lifestyle amanyanze segawa mulishi kuberaho ngatukuwereze enteekateeka zonna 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 ezinyuma enyuvu abantu baagala kulaba mu lugendo lw'ekyeyo munyaniriza abantu nja kubaaniriza bulungi nkugaa enkuba kye yaakomawo bano bamaze emyaka esatu nina kye neekoledde ku woteeri esinga tulye naye ekyemisana nga bagenda kweyagala kubanze nga sigula buntu bwa layisi bwebuffe buli kimu kyonna kwekiri teri byakumaliriza mbu ate ani ayinosasula nze biru zange Nafe tunalia. Eh? Nafe tunalia. Mubera ko namwe muba muva bweru. Ombulira. Eh. Oh yeah. Eh. Oyagala kulya ku Sheraton imboro kuba watambude nafe bwe. Ya mutu mutulindira bweru. Eh. Oli. Mane nomulindira bweru. Yi ne family yo nanga bwe bazze. Eh, ate nabo bubwe kutebali eko. Nabo be ba family bobe considering atulye wamo. Eh, nzima sifuse wa familia. Tuvao tuwe kubia nechifana nyashitimbe mungundi na inasinga. Orofetu kwa tanganilewa na bu. Nga mtumaliriza tufude muoteriza feru muvei mtu gende. Nevi fana inga biaru mieda. Inga biaru mieda. Hey. Temuina che mtu gamba. Katika kati, abantuba gamba ku WhatsApp. Ulabi kawachusi zi namba. Enambe yomunange WhatsApp ya jijeko. Ngapo inaba gambe bintu bino betuko libyo kubayamba. Bamafi ya banji. Enamba jetulike ya WhatsApp ya MTN. It is 078-51-83-050. Gwayagalo kutuku vila direct kubaku 075-798-6069. Kati gwainobu zibwebweo, kubila family yo, jiwe number za fe, etu kubila direct kubanga WhatsApp, akadekano, chizibu nyo kutuku wasa. WhatsApp, baji jeko. President, njagala lero tulungamye muko ku nsonga zineno. Omwana muna kosa ne Derek wa radio. Bali ku boat cruise ekintu ekyo n'okivumirira. Gamba nti abantu bo bokulembera. Abantu bo. Kati bavuddeyo. Bali Uganda. Abo bali ku musaba kati. Naye abantu bo tunulira achievements ze batuseko. Basi kanye Spice Diana abafunye ba sponsors abenja u tulaba nti ogambye achievement sibasinganye Spice Diana basinganye Spice e achievement mbulamu ninga achievement muzi muzina fuyisa nyo omuntu kusinga natebera achievement no president omana kude kuchia kusinga natebera achievement njagala nyo mugamba abantu sigama ndio mtu okunstinga nebera achievement. No, sisoba na kuchete kako. Si achievement. Kubanga ngato tukikako. Si tukikako nebo bonsi singa nje tebera nka achievement. Okay. Oshitegera bulungi. Ata abantu abo bonna bonna abewayo kubera je tuli. Okuba sisinga na cause omuntu ennyo omuntu yenali mu public ali mu camera. No ngati okumusisinga nebera achievement nkutya buti. Duachi. Omuntu ono yavaye jali yetaga fe. Katika ne waba muyimbi yatuyimbira fwe tukera ngo kumuyimbira katika kati mushira chineno baina sponsorships zenja ulo era balaga chicho ita sponsorship zenja wali abantu aba sponsor bino bebasa ininga sayininga yes tola abantu achievement ya manyi madden kati mweta mutegera nga kakodyo kano abantu bano bavayo buli lunako ne basayininga buli wiki bo basayininga company mpya ene twala abantu bwetu sima yeno speed bichi ene to kampa nichije walio signings fena tuwa itu genzeko kusomero but no signing eno wichene ncha no signing eri gwe brand ambassador wa bero gwe brand ambassador wa pilisina gwe brand ambassador wa koko gwe brand ambassador wa pepsi biko atagana president utandikide mukuyomba asikuyomba njagala okubusa bana Uganda ndi bana bavuka bategate gobu kotego bwabwe okulowoze sandi bali successful era ba achievements nenga bali kumpewo badde manyi tugenda kugamba bona bona abali eyo bano abalabenge ekyokulabira teriyo kyakulabirako kubanga bino byonna batega bitege ekisooka gwe bongamba nti leero sayinize ne kampani koze kampani zaabwe bye bamanyi bye zikola omuntu alinyene ku nyonyi ne munambuza bogamba ati andi na bayo kampani zaabwe ze balanga bakulaga ndi kama ezivayo ne zigamba ono ebrand ambassador wafe encha wiche eri ja ono na dropping eno naso te baba na contract contract yesoka omuzungu yakiteka mateka imala miezi mukaga Ochimanyi bulungi contract yesoke mara miezi mukaga nekwo ngabo ati buli wicho signinga company ndala ngero lya brand ambassador wazo
Echo tichikola tichili yo mm. bano balaka kapapula gabwe ne baganda katuogere nti oli brand ambassador wafe mm. fe tu abantu batumanye nenga siche chitufu era ogenda okumulaba ngazene kundala bakulu mujene yange mujinangire abantu bano libasima kodi wa nati bafera omenye ruwa abantu abatu babagalo kutulowoze sambute tusomanga ko hey. Tubadde mu bintu bino lai mulaiti fe twaji basoka mu Bobo kwataganye ne company okwatagana company ziki Bobo zokole zirange taka ne bidala mm. e company ezo choga osobola okulange erange taka no lange ne mukwano go yakwade company range taka jo mu mm. contract ze musaininga muri moga tugenda kolera period bweti atenda ne bobo yakanye ne company yoda noga anti banayi contract yange ne gundi twaji terminating mm. ne bana baye baziterminating adi mm. bajja ne bakulage no nti twala bantu ne ne twala bantu Bozi yao company zibako ya tezina bujio kumanya company zili organized. Bikampani biya wafele. Company papula zibali mungaro, zibali mungsao tezili yo. Na ye o... Kumuli da. President, ensabi jetukola. Mm. Tetula ba achievements mtu jatu useko. Adi achievement sebyo ya bienswa. Bogama di achievement weri. Yes, osaini nze ne company okola nayo naye ate wiche eri bwenkuwa bwenkuwa ba ne company endala ntegeera nti runo wanfera te yali contract abantu emitwalo mwenda ku video basanyuse che batuseko mm. babayozayoza bantu goya bukana ku bana abantu bano bwongo butono tono kubanga gwe bugamba ate musanyuse lero omusajja nakera nencha nagamba kati era nze brand ambassador weno mm. era nayo najileta company chizine zitakola contract gwe manyati company offices zibali mu ngalo Abana bano liba sima kodi nti banaye wana chemwa kati kamba wa advise bana baganda bange kuba tuli miyaka jeje mumu president chogama ati nakuze nyonza enzala mona kuba deriki nate oli miyaka ja kojja deriki mwana moto musajja mukuru mwala wa fei moto mumanyi nyo Koma nkulabo omuntu egumba no olabo omuntu egumba njagala kuba wa advise Bino bya mukoro kusaininga contracts ezempewo olokuva mwagala social media bawane gwe no saininga neno company no leta neno nenga namwe muchimenti bichupuli kuba fe magezi tuchimanyi ndito yinza kusaininga na company which emwate no bakandala company zisuwinga no suwinga nebo tutulilanga yo company basuwinza chegeza company zino za bufere ne contracts ze mutulaga mbifane za bifana intezili yo president njagala ba wa advice njagala mu value winge gundi ya mwe viewership ya mwe bano tubalabenga Romeo na Juliet wenje and one bwe bana aba bachikute bulungi njagala ba value inga chiche bali okay. ne company ezili na makuru zijja kubalaba mwa makuru ne nange mwenyini ni na companies bwe mba nange sabantu siranga akuteno na akwateno buli wicha abera na ndala chovola nti baba wabuswazi njagala mwe value winge bali contented ngapo jani company wote tuchimaintu jakula bana ebanga lyonna lulio badde wazi no company ziswaza no kuswaza enchazi basula ne zikwata yo TikTok omulala ushitegera so ne bagamba wiche eno nti ono brand ambassador wafe enchane bale etondo contract esoka jiba miezi mukaga sira banga yo company jiba wanga dena miezi lulio badde bagamba nga president wawe bali Uganda bagamba nga dero bagamba nga muvubuka munnamwe Hey. Uchitegera bulungi mu value winge katonda kyeyabawa okay. era mumanye mugenda kuchifuga mutya oli alemekuwa yo kitole kya mmere ndire katukwate yo ka video nange uchitegera no value nti katukoze tuyo limba limba abantu mbo tuwadde wa brand ambassador muchimanyi gomeche baita brand ambassador nja kuba wale kichanchi basomesa lunaku lulamba yes Kwa kwebo vayo ne wetunga ku company tigwe face yayo wike jano oleta ndala fabaso makonga tumanya ndio yomo fere rache mu bantu bonna abeta ko kusomesa banene abantu batadde kenyesira katonda yabayamba ne bafune tutumu bwe tebagenda chifu namu nesinga bachi value winga ne bamanya bine byeche bibakole byokudisa abantu ndio kuvayo lokuwa bagalo kusasama tusainize neno feba brand ambassador beno Nebu oba tolaze nti walo company wado wa brand ambassador. Company ziri corporate. Ezimanyo wa brand ambassador chepotegeze jakuwa. Ekuwe contract ya miaka eji. Olemena kuda mutambu za nigeri. Wangamba umanya mateka. Nuhula ganti umanya vya chisawu. Kutolimu vya business. Ani uromba mba gamba. Yuhu bitegero otia. Nze na company ya liempo wa brand ambassador. Contract ya miaka etano. Nenga sina kuda mutambu za nigeri. Nye uwa value ya ngamba busete butono.
Brand ambassador nga bampe motoka yatero wachi mbera face ya company nga tambuza bigere uba kusaka street ngo tambuza chigere nga ndambuza chigere nga neti se company namba ndi ze brand ambassador wa company gibi yunoneka bansu de brand mbano kubanga nevuga echo kubiri nino kubanga nsula bulungi echo kusatu company enkolerera bave bakumene byo yabyenswa bagala kudisa bagala kumanya rachi wajireke yo company rachi najireka brand yange yali nene nyo dani company Karuvini kaya ndio muita wa muzanyo. Company yatuso kuwe motoka. Uso na bichi. Choga ati Karuvini. Kitegeza Yesu bila. Karuvini kaya ndio tayinza kugulira anze muntu motoka. Baga kwegulira. Baga ndisi ntambo za migere nga. Isuka mwemu. Izisuka mwemu. Abana bane banga badionale na bade bakusidiki. Tebavanga yo kwanukura. Olozo olwanukura rwaite ruberuka ambu. Mbala banyonga banyanukura. Jiko chicho gandi bansidikirinde. Wanu buli rwabango oyogera mazima. Ate bambi bade ne bampuludiza ne bapicking advices zino. Kubanga ziba yamba. Okay. Okitegedde. Nalabye banja bagamba nti bakomye wano kwanjula. Kuli kimwo bachi. Yes banjule. Naye nebuza muganda wa omwana agenda kumwanjula ngani ndikale tutude nti omukomolese ne tubulire tugambye serebu na ye serebu mochi gwabambo ebyo kwanjula byanga hadi gwambo pulira ndi bagenda kweyanjula nebuza ndikale tuina problem baganda bafeje bagenda okusanga mu .com ereno Ndiba kugamba ndio muntu celebrity simanyama nyikidwe nnyono omutendereza mukyalo neba kubuze ndio muntu ono celebrity mochi muyimbi nedda Derek Waledio muyimbi nedda ogambye nedda chigeza si muyimbi kati nkubuze kya Derek Waledio muzanyi wa katemba Mbulira, Deriki wale diyo muzanyo wa katemba, nawe tomanyi. Muchi, muzanyo wa mpira. Sere. Muchi. Tuchita kwe konga, kwe mola, mwe mozi. Omwana agenda kwanjule sebo tata, mama, omusajja andese, ngeferi watu wa kukula baro ya badoki tabani, CEO, nimuna endeso mwe mozi. Omuko wa fono munange simuyimbi simuzanyi wa katemba professional ye mwemozi be baraba kwato mu video cause a professional che esimba federi waji omuko mwemozi echalo bachi bye bisirani okuleta omuko mwemozi omuko mwemozi eh chamanyero omuntu wabanga badde Dubai abadde ine emirimu emira jako na besides oko ya gogwa gutubulire ya bwana abo ngeri je beje gira mu singata ya guli coding ado tiba ina mirimu nauli deyo mwana omu erageza ko balumba ngaga mati about cruise yabasara na agano compensating kadi musula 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 mu bed space ndi muri ya sente sente muzinonya ko kirwaki mwagalo okuchokoza ensawo za mwe osula mu bed space O space joli ne Dubai wote kansa woyo na wewe baka ngogenda kulya sente lwachi mwecho okoza abantu okoza abana abantu ba following kubakiragira dandi basula mu dilo ekisenge ne chungu bulichimonga mwebi yowa gobada tobira je bakolere video baje basula je bakolere video era je basula se je basula business season nazisala katukirizende basalibwa okichegera bulunye nenjagala kubagamba wadenga bino tubyogera baganda baffe tuchabeta aganya mu generation ya ndaba abantu babalumba limba baba rumba rumba nono abatasanide kubalumba kuwafe ba advisor tuino kusigalawo so nze mbasaba bavali wenge brand yabwe bakwatagane ku bintu ebituufu siba na abantu ababakozesa obukozesa abantu abo singa bandiyaga dokusinga na banene ona solo buffet singa noyogera ekitabo yes dediki ne muganda wange muna njagala tusisinkane mbawe ne business iyo yachi Karuvini kaya ja brand nene
njibat mubere face yayo kutala ke wanasobola ba contract bebali damu kutambuza bigere alaka ntibatambuza bigere yeyi abana baina che bata recordinga bali codinga kabuyonjo ngale moku wan recording emoro kajavuga munewe nabagamba contract simu zinoze bakwata baba yone simu endala bangamba babera mu ndabirwa mu za toilet ii atadale ndabirwa mu ebira wa wandu ga toilet murumu ye ngekola moji rumu ye kise kisinga tola bazi wardrobe zineze base tubana zo muri endabi omanyi tugana tukole zino video ngatogera ko uyo muntu abone bagama nti bujja bwe bukuruma nti bakubo mupira kuki kumuwalo uyo waliyo yagarabere bano kurusegerero nebigana gomanya bakangana obunji eh uva buto ntandiko kubakubaliro ine kitabo eh ee bonanda ndike bakola ko bujja nako mawa eh wenza nokuba gwe brother andaba goli nanga yanga no batwaya ukana kati daladala bwenta ndika kubakola ko bujja bonanda nako mawa oshigera so batuma tuwa advise abantu bantu tuba wanga abantu abali mu society okay bafune muwecho katonda chaba what day nalabi bakwataganye no mufere batatte wabbe abatutte buli wamwagenda kubasura amen ya awisija ko mwogera Nuko buli muntu ugoraba atusizo muntu kubyengera bela mufere. Wano wali wo gwe bayita musula ba celebrity. Ya yagala bavudde yo. Oli ya sula bavudde yo. Mutoko wantalo. Ate ntalo ki? Ntalo kize nwana nani? Kati ali goyogera koyo. Aza mumanyi oli bamuyita nsula bavudde yo gwe kastofu namuka following nga jaye engalo engalabiye akututwe no akutwaleri bamuyita musula bavudde yo. Eyo yo kastofu na ka video. Ebisira nabyo ka ngogeze. Era ne like sitano temugenda kudda muko zero. Sazamu. Eze kubuli. Eh. Ejo nji sazamu. Oyagala kuva ku media. Gendo kona na hii interview. Genda kore ko interview. Katika kati president olai ko inayo nsongazo. Ya ayo sija kumwogera na yeye yetegede. Eh. Katika kati abana baneno tubalawa mu blogging era bashaini. Video ajitekayo na atambula. Echa tula batu ya achievement ya mani. Blogging imu kwe mola. Tewu za bantu. Blogging yo chikani mwuronje. Ati batekayo videos. Oshuya. Urusi nabuli ili ya bantu. Echo kola. Echo chuna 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 bantu. Na kugambia bombu za koba chii. Bayimbi. Omote gede. Bayimbi. Ntaka lombuzo omuntu mburi ene professional ye. Kati omukolo na agendo batu ogende. Eh? Omukumukolo nagendo batogene. Ah, sigenda mugenda kugu. Nage ba bambala mukubera mu byakabyo omuntu. Mu byagwera maziga. Bitya. Eh? Zoizo kumbalambo naliwo mu byagwera maziga. Nekati Uganda n'abantu abali abali bataba supporting baswadde. Baloza kijja kugwera myezi ebiri esatu ena, kutu no tuyingira emyaka ebiri. Abavubuka bagende bakole. Wano. Nzijukira nga Dubai eba deporting abo bibubi. Fa baba kubira endure ga bantu bafe baje yo kukola banaku. Mubalekete muba deporting ababi batono nnyo ne bana barungi mbakolechi mubaleke beyi. Dubai eba sirikiride ebalese mukole kasende mwekulakulanye obudde mubo mala kunyo yindi mudda Uganda. Kola chi wano. Kati abantu abo bawereze yo bakabo busembayo nga nayega bubu bulirira. Ye kubaga kubabulirira. Waliwo atachabulirira neka ngezeko. So baganda bangi njagala okuba kubiriza okukola okumanya ati social media wadde kuhypinga naye gwe toyambala kifaana nyecho sigala ngo omuntu fetu wadde mu limelight ne mu kamera nenga tukola onsangayo ku kazi yange nga nkola ki nga nchapa kubanga nkimanyi nti obulamu bwa kamera bwa bulimba bukulowooza santi oli celebrity olw'okuba ogeegeenya ne weemolera mu nyimba z'abantu nenga si kyoli. Gwe nomera amalala notandika nokumanyira abakulu nomanya nti oli president wo notandika okumuti obola okitegeera bulungi notandika nokugula abantu bamuvume okitegeera bulungi na izambi manya busajja bwange bungamba ndi ntere kicho busajja bungamba omayingula n'olugambo obali muri muvuganya lwa kuba kusinge tutumu muchi Ulipimidewa. Tutumu. Eh. Ndabi la dalanga yo kere sine kankana. Nyati katishe mbuza na kubuzi zono mochi. Professional ye chi. Businessman. Mochi haa tundachi. Wangambye damwe mozi. Asi nato kurako.
sinachogera ejo azu chenda bachakola okwemola mu nini o kulimba kuba yesu limba terubalo roto bamuyimbi to inayo luyimba lonalo waliyo yimbe sinza kuita muyimbi chigezo okwemolera ku simu omwemozi ye professional eyaba ababibera ku TikTok present baba tadde wali goli wano ne Derek ali wali mutufu goro osoro mwepi mamuko byute ne mfana na buli kimu okunyirira kicho ito okunyirira msajja kavili ke ko kwekali mba soka ne nsaba batuteke mu kamera za dala amale na ku biri natakutte mu kizigo olabe mozaje bali nge jogera ku msajja sogera ku mukazi yani jogera ku msajja oye yenyine gwo gambye ato msajja kweye ati chenkuga Bana bana nkwata je bakute mu kizigo kunonye ngalo kakasense. Nako bilinga chi? Nako bilinga. Bajeo filter, batulete mwala linga bondese. No batogenze kwali kwekola ko. Nimwe bas atenze nekola ko nawo, nacho rusiso inacho yongera. Kona kasusu. Inacho yongera ko nawo. Oyo soyezo mukuba. Yi! Ero bana bajjawo nzo kunwanira koko kubera wali. Banga gatoli muntu agenda na bizigo. Bagambe kubyanfuna omwana ono tava kunyonyi awotakusinga ko batulage bizimbe if they want to inspire others nga bantu babogeredde mu mtu gambe kino kyo wachivinze ate kati banka za kitugondeza tugende mu banka tulete bank statement tukaya niroko ngo bogambo savinga nyo